Satu omwezi gwa 11 omwaka 2014 gwe tulimu tandise bwente kubanga tuli mu gwanga lya Ethiopia we tugenda okwata onako olwalero kati gwe bobeera Uganda gwamanyi Uganda zibeera ndoza nakuza omwezi asatu gwa 2021 tusosere bannaffe ba Ethiopia mu Ethiopia leero ssebo zibeera asatu November 2014 balina kalenda yaabwe bokka era gye bagobera yanjawulo ku yaffe kyovula bantera okubagamba nti buli omu ali mu time zone ye kati bw'otegeera ekyo bwengamba nti Ethiopia leero naku z'omwezi asatu mwezi gwa 11 omwaka gwa 2014 tuba tugenda kuyingira buterevu mu ggwanga lya Ethiopia. It's January 2017 at the headquarters of the African Union here in Ethiopia. Kati nga 17 njagala uliriza bulungi nyo eddoboozi lino sipya gye muli. It's January 2017 at January 2017 the headquarters of the African Union. Ku kitebe kikulu ekya African Union kisangibwa mu Addis Ababa. Here in Ethiopia. Wali mu ggwanga lya Ethiopia wetuli. An IT engineer is looking at the servers in this building. Tibaka kensamu technology mukasera kubali bagezaako kwasaganya engabizi oba servers ezisangibwa mu kizimbe ekyo oba mu ku kitebe ekyo kati bwe twogera ku servers engabizi atwogera ku computers ezikali magezi munnaye computers ezibeera enserva eziba zaateekebwawo okutereka ebyama byonna oba data yenna kati bakakensa mukasera kubali bataganjula nga bakozesa computers ezo ze servers. And something seems off. The engineer notices that often in the middle of the night, these servers. Si bedali kida nyo balaba ekintu ekyenja olo kyebali tebamanyi sawa mukaga gwakiro bagenda okulaba nga servers zikola communication kyebali tebamanyi. Are connecting to some server in Shanghai. Kyokanga servers zino zitandise okuwuliziganya zokka na zokka okuva mu Ethiopia nga ziwereza ebintu buterevu paka mu Shanghai. Bwetwogera ku Shanghai ekyo kibuga kisangibwa mu ggwanga erya China. And uploading emails and audio files. Server zinonga zokka zokka zikwata ebiwandiiko omwali ebbaluwa emails omwali amaloboozi ag'enjawulo nga geweereza gwokka mu ggwanga erya China. The African Union headquarters was built in 2012. Ekitebe kino kyazimbibwa mwaka gwa 2012. But it was not paid for by any African nation. Naye teri gwanga jukira tuli ku kitebe ky'amawanga ga Africa amagate awamu African Union. African Union. Tewali gwanga lya Africa nerimu eryasoloza ekikumi nti owange kino tukiwaddeyo tuzimbe ekitebe kyaffe wano mu Africa. Teri yawaayo. Teri gwanga mu Africa lyawaayo. Impressive new headquarters of the African Union. Kino kye kitebe ekikulu ekya African Union mu Africa. Entirely funded by the Chinese government. Era nga kyazimbibwa nga bakyayina butereevu be bawaayo ssente zonna ezakola buli kimu. This building was a $200 million gift from the Kyamalawo $200 million. $200 million. Ekitebe okuzimbibwa. Bakozesa million dollars eza America. Gumanya nti buli dola emu eya America erimu kale roughly 1308 bweba erinyenyo. Chinese government. It was designed and built by Chinese firms with Chinese money. Bulira nti ba China beba kizimba. Kampuni za China ze zazimba. Era esente ezazimba zaali ze China. Basupervisor bali ba China. Yes, the servers were installed by Chinese engineers. Era ne servers zino engabizi computer no zaatekebwamu ba China. Who it appears left an intentional backdoor into the servers. Katino bwamala okubizimba munange balekawo emikutu nga bobo kabo kabe basobola ogitegeera loopholes backdoors so that they were easily accessible. Nti bobo nyini we batuuka eri mu ggwanga lyabenga bamaze okuzimbira ekintu kya oba ekintu kyo basobole okomawo mu magezi nga tebaze physically bayimeri basike buli kyebeetaaga. The African Union IT team eventually removed these. Katiba kakensa abafirika bwe balaba ekintu kino bagamba omanyi bino tujja kubitegeera tujjemu computer zino zonna zonna tuziiwe. Chinese servers and installed new ones. Era ne bateekamu empya. Wabula nga bakateesa buteesa nti tuguleyo empya. The Chinese government literally offered to install them. Wulira nga bakateesa buteesa nti mumanyi server zino ke tuzudde bino kirabika abasajja bano balina bye baateekamu nga balina bye baagala ffe bye tutamanyi balina ebigendo ebirala tuguleyo empya. Email bagisanga ku makya
nti twakitegede nga evudde China nti abange twakitegede mwagala gulayo server mpya tubadde twagala tujje tuzibatereko tuziba wayalingire zonna ife aba China for them but they declined. The local IT people also swept the bill baka kensabano abafirika bagamba neda tetwagala and they found Mike munange bagezaako okulongosa ekitebe kyonna buto okujje byonna bali bataddeyo kyebasanga uliya kyebasanga wansi w'emmeeza mu bisenge wakati microphones embedded in the furniture and in the walls basanga yo microphone zino zikalondozi nga ziri mu meza mu bisenge the whole building mu office zonna was munziji had been feeding audio and eranga microphone zino zakwatanga amalobozi gonna agogerwa nga tegatereke wabula nga gagenda buterevu mu gwanga lya China internal emails to China emailo z'abakulu bonna ze boogedde tebereza tuli ku success wano twogedde ebyaffe tugenda kola bwetu tibwetu ti mwana tunga bigenda buterevu ateri mu ba computers baffe kan imagine for like 5 years since the building was built okumala emyaka etaano nga kiribwekiti bukyanga bakizimba bukyali kifeedinga information yaki China building a headquarters for the African Union and then spying on it is a pretty good symbol kati wetu muuliza China bwe wayo nitugamba kituzimbire ekintu kine kya African Union nga tetutadde muzaffe ate ne malo kizimba n'ekiteekamu obuntu obugenda otubega kitegeeza ki of what China is up to in Africa oluza China kakikebala mu ggwanga lya Africa oba mu semazinga wa Africa w'omudugavu kakikebala and that's what this video is about it's about how a era yiki kituresi wano onako olwaleero n'endoza bino si bipya abafa abatuuliriza bubanga obadde ogoberera bino si bipya twabyogerayogera kodda sikyo kakati nno kino tekiri wanoka mwana tunga tuvudde ku kitebe kya Africa buligwanga more we used to be really good at it and now we're not it's kind of a shame and anyway look at this train in Kenya kati tuingide Kenya this railway system was a $3.6 billion project but ikayo sente pitirivu nyo okuzimba railway mo Kenya the most expensive infrastructure project since Kenya's independence eranga Kenya checho bugago bache kitu chesezo okuspendinga ko sente nyi buchanga bafuno bwetwaze Kenya railway yazimbibwa ba China and it was mostly entirely paid kato du Kenya yo Uganda wano wano butuke Uganda olugudu lwa feo norwa Entebbe Express highway obazimbibwa si paid for by a giant loan from China's state run bank. So it was financed by China. Katino bino byonna munange banka mugwange lya China manyidwa nga Exim Bank yabiteka mu sente okuzimba lero ye Kenya. Tusigale Kenya oba Uganda. Hatusigale Kenya. Designed by Chinese engineers and then built by Chinese construction. Ulida ba engineer abazimba lero bali ba China. Ba contractors ba China. Kati impozi bana bali bawereza omusenyu bano firms that sent Chinese workers to hire locals and manage the project kati abachina bali be baleta bagayo kati mumanyi kati mugenda kulabirira bano abaddugavu mu China kubanga tuba tumanyiti oboli yao nafe wano twina abana mu Africa basome civil engineering basome ebintu bine chambo go bazimakidi ikinyata international university nguboli yao bandi bade basobola okubeka nene da bwikimu chali kina kole kuva China kuva kubakozi nabasena omusenyu why and now it's a Chinese company that actually runs the thing hey dabwe bamaliriza okujizimba lewe mwana tu era ba China bibali balina okujiraninga siba na Kenya tuli Kenya temuntu alabubi if you ride this train you're going to see all the safety announcements and all of the documentation in Chinese katino buli kimu ne ticket za train mwana tu buli kimu kiri mu China si mu Swahili rwe Kenya are we together in Mandarin it is very clear who financed and built this thing it looks like tuchimanyi nti ba China be bateka mu sente so buli kimu bali na okiraninga so Railway system ya Kenya si ya Kenya ya China tulifena China just parachuted in and plopped this thing down in Kenya and now Kenya has billions of dollars of debt kakati anti ulida kati Kenya ebanjibwa sente mpitirivu Kenya ebanjibwa sente mpitirivu China yejibanja that they have to pay back to China eventually. In fact, 72% of all of Kenya's debt. Ulida 72% ebanja Kenya liyebanjibwa national debt. Lijibanjibwa China. 72% is owed to China. And this railway was meant to reduce congestion on the highway that Katino lerwe no yazimbibwa kukendeza ku traffic jamu, kukendeza ku bintu bwe bityo yakikola oba.
runs parallel to it, but it hasn't done that. In fact, this railway cuts right through, like, these two national parks. While the train will offer passengers a view of a lifetime while passing through the national park. Ekyewunyisa munnange erero eno yadde yateekebwa okendeza kujjamu naye teyakikola kubanga yayite eno mu nsokolo sokolo munda ate. Conservationists are concerned that this construction will affect the ecosystem. Echeunyi santi ateche bichi yakola ati mukujizimba neita mu game parks ate mwana gwe ati yayingirira ecosystem kwegamba ebisoro byatataganyizibwa. And the wildlife that live here. And it's actually not doing what it said it was going to do. Era leader system ye Kenya teyakola echo ekyagisubirwa. So yes, Kenya has this big shiny railway, but it wasn't really solving African issues in the African way. Kakati olwokuba nti Kenya kati yesinga leero ennungi teyasolovinga bizibu bya Africa mu ngeri ya Kifirika. Meanwhile, the Chinese construction workers who came to build this thing were caught treating the local workers very poorly. Kyokka n'Abachina bano abajja mu kuzimba leero eno eya Kenya bayisangawo bibannansi ba Kenya nga mwe mwali n'okuba kuba kibooko ku makya. Making them sit at separate tables during meal breaks, punishing them when they didn't complete deadlines or take out the garbage on time. That mixed with the fact that some of these Chinese workers were taking. Ayogera bino simu na Uganda simu Firika, banange simu na Kenya, sina mu Firika, ava mu gwanga lya United Kingdom, Bungereza. Bungereza ye yatwala East Africa. Mufuge ya matwali. So, bavu na inzwa ku East Africa. In bribes as a part of a huge corruption scheme. Bwetuogera ku BBC, mukutugwa Bungereza sigwa Africa, sigwa abawalabu nedda. With this railway. And it's clear that this project wasn't actually about supporting the local environment. It just left. Kati yo BBC gamba, project tiene yaba chaino kuzimbalerwe mu Kenya. Teyajja kuyamba bana Kenya bali babala kirala kuba teyabayamba kuba singa yali yakubayamba abandi zimbye bandi badde bana Kenya. Kenya with a giant pile of debt and a big shiny railway. Kuba kakati laba munange ne Kenya bwegwa mu banja edene bwegwa mu banja edene olw'okuba bajiyamba. But listen, that's not always the case. There are tons of these projects, and some of them are truly helping the locals. Like the. Tetugambia nti munange train imbi obaleru imbi nedda. Elina weyambide kubanansi ba Kenya. Tusimeko nafe. This big, beautiful, shiny. Omusajono ali balanced burungi. Tusimeko. Road here in Lesotho. This used to be a rough gravel road, and it is now a beautiful, shiny road that is helping. Batugambia mugwangali ali Lesotho na yo chechimu. Babazimbira yo kurugudo. Tebali na ngudo nungi. Nekati baziteka yo. The locals move around in their country. So it's definitely a mixed bag. And listen, I get it. China, you want to give a $5 billion loan to Nigeria to build a dam. Ulida ntitechako mao bagenda mu Nigeria ne babwayo sente pitivu ne bazimba dam damu ya masanyalaze. Nigeria has 200 million people, many of them young, and you want to help them become a booming economy so that you can get in on some of that growth. Oh, and you love the fact that you don't have to adhere to any environmental standards while you're doing these projects, which I know you love, China. I know it. That's the business rationale. We're looking for new economies to invest in and be a part of their growth. But if you look a level deeper, you won't just see a bunch of investment projects. You'll see a bunch of free gifts from China. And I'm intrigued by especially the political ones. Like when China shows up and builds a new parliament building, which they've done for 7 countries in Bazimbide parliament za mawanga musanvu mu Africa. In Africa. Or when China offers $32 million free dollars to build the new headquarters for ECOWAS, which is basically. Katino nebazimba oba nebawayo sente ezokuzimba ekyebe kya ECOWAS mu Africa. Basically the economic union in Western Africa. They do this for free. We will build you a new headquarters. Let me be clear. There is no such thing as a free gift in international relations. Omusajja ono analyst wa BBC agamba abange fa abasoma ku international relations. Wano mu Uganda tulinawo batono abasoma international relations nga babitegeera. Manyiwo Dr. Samu Kazibwe, oyo wa ku CBS, manyiwo Sekade Samuel Munaluwero, oyo mukulu waffe wano. N'abalala ba rubatu. Nze bino sibye nasome bya international relations nesomera computer science nebirala. Everything has strings attached. Kati agambye mu international relations teriyo kibaita free gift teriyo kirabo
ngambye teriyo kirabo. John Adams said it best when he said, quote, there are two ways to conquer and enslave a country. Waliwo engeri bbiri ez'okuwamba mwensi oba ogifuule abaddubo. One is by the sword and the other is by debt. Engeri esooka yakozesa mundu n'ogamba Uganda yawambye Rwanda mama nyabo. Engeri eyokubiri batugambye engeri esooka yakozesa kitala. Anti ekitala ye mundu. Ogamba twawambye ensigundi kati yaffe. Engeri eyokubiri yino. It's a pretty intense quote, but it really applies here. So many of these projects. Jitekeko ebanja nga dene lebatasobole kusasula. Ampuliza bw'oba okyapangisa ennyumba omuntu gw'otasobola kuzanyirako ye Land Road wo. Mukulu Siraje ogamba otya Joshua tasobola kuzanyirako kubanga era abakimanya ati munange Land Road wo n'amuzanyirako ajja kugoba ye nannyini nju. Kati gwe obeera mu dduwa Land Road wo. Mu Uganda abaddu muli bameka? Bw'oba n'omuntu nga akubanja ovukosa oba ofuuse muddu aba agenda kuzunza deno tula wansi yimirira kyuka bw'oti kubanga akubanja tulifena atebole mererwa okusasula nechulina kitwala. Have been paid for by Chinese money through loans. African nations diving deep into debt. We all know that when you owe someone money, that person has a lot of power over you. Atugambye nti okimanyi omuntu bwaba wamwewolako omuntu oyo aba afuuse mukama wo mu ngeri zonna. Amawanga ga Africa gwanga ki etaina banja mu China. Especially if you get to the point where you can't pay them back. Bwotuka kusanga tokyasobola kusasula awe baagala kubanga abagenda twala buli kyayagala okuva mu gwe. And this isn't just theoretical. A few years ago, China helped Sri Lanka. Atugambye bannange kino si kyakwogerako bwogezi nti ate kiki kinedda bino biri practical gye buvuddeko. China yayambe gwanga lya Sri Lanka. Build a port here. Nebali zimbira omwaro. In the southeastern coast. It was omwaro guno guli ku bukiika kona oba ku buvanjuba. Done with a Chinese loan. With buli kimu bakikolanga China eringe ebayamba kumbe ebawola. Time Sri Lanka struggled to pay back that loan. Sri Lanka yagezaako esasula ebbanja lino. So in 2017, mu mwaka gwa 2017 Sri Lanka yalemererwa. China swooped in and said, can't pay back your debt? Era China 2017 yatuka negamba temukyasobola kusasula banja lino akazinga kano tukatute kati kafe. No worries, just lease us this port, let us have it for 99 years. Era bwe batyo China teyakatwala mu lukujjukujju yabagamba bugambi fe tukalirizi oba tukalizi nzo kumala emyaka 9 mu mwenda sije emyaka 10. And Sri Lanka's like, that doesn't sound great. Give me Sri Lanka yagamba. President wa Sri Lanka kwegamba nagenda ku TV zonna nayogera nagamba abange nze nduuza abantu bano tubaleke bakatwale myaka 99 joka kamaleka tudire temulaba. In a piece of our sovereign territory to China which they could potentially use for military. Kati yo Sri Lanka ne ju oba Sri Lanka ne chikiriza weda bidenti ekizimbe kye bakuzimbide. Mu myaka 99 bwebeera bridge ye jinje n'enkadde nga abachina be bagizimba abantu banje ne batwalawo emyaka 99 bwegituukira bridge ebe kadiye nga balina kuzimba ndala kati gwe nno bw'oba wawawawo nayiro nat n'ogibawa oba towoomye. But we're in so much debt and they're offering to relieve some of that debt if we give them this port. Okay. Kakati engeri gye batubanja bwe tubawa akatundu kano tugambe singa tubawa ngabola bakalangala ne Victoria nati bagitwale batusonyiwe ebbanja kibate kikola ekyo. Hey, so this port now belongs in part to China. Era port eyo mu Sri Lanka tekyali ya Sri Lanka munnange kati ya China. This sets a dangerous precedent that could be applied to many of these nations in Africa who have sunk themselves deep into debt. Omwami onagamba kati mwerinde kino kigenda genda mu mawanga gonna kive Sri Lanka kigende mawanga amalanga mawanga kiwulira China and may not be able to pay it back in the future. So China is growing and honestly behaving like any superpower. Kati mukirize mugane China ekula era kati efuki dela superpower kubanga superpower yonabo ekula etandika okuwamba obusisi so obutonotono obunakunaku negenda nga ebange ebukolera nefunayo kyefunye would when they are growing this quickly. I mean
If we wanted to make a video about how the US has projected power throughout the years, it would be a lot worse of a video, okay? So let's just make it clear that China's a superpower, they're doing their superpower thing. This is very normal superpower behavior. Doesn't make it right, it just makes it very normal and typical. China has taken a specific interest in Africa, which has led to countless infrastructure projects, which have been, honestly, an impressive sight to behold, but has raised questions of what are the actual motives here? They're not... Yeah. 解决非洲问题. The African way. What? I mean, these projects are everywhere, even here on this tiny island off the coast, where China has poured millions of dollars to build housing, a stadium, an auditorium, a library. Waliwo egwanga China jeyazimbira ekisawe, nebazimbira yo library, nebazimbira yo nenyumba za bakaba parliament, as well as their national parliament. Nabazimbia ne parliament nenyumba ababaka mwe bagendo sura. China built it all. Ababaka bonane bagamba ya China yesinga. There are too many of these projects to even count. Kati ne mawanga amalala bino biyitirivu nyo. Honestly, if you take it as a whole, a lot of these projects have been a major benefit and economic stimulus to these countries' economies. But why is China doing this? What are they up to? Well, in addition to all the economic value of investing in emerging markets, China's president also claims that they're doing this in the name of cooperation and... Ulira ku bigambo bya president wa China ye bwe bamubuza lwaki muyamba Africa mubalaka ki? In friendship. 坚持以非洲方式. Yagambye singing Fido Fancy ekitegeza tuyamba Africa mu ngeri y'ekifirika. 解决非洲问题. The African way. Let's dig into this and actually see what these projects look like and how they are built, and if it truly is the African way, whatever that means. Okay, so there's this really impressive rail system that China built in Kenya. Kenya Leire. It goes from Nairobi to Mombasa, okuva Nairobi, Mombasa in just under 4 hours, which is faster than any train in the United States. Era train jebazimba kyo kitufu eduka okusinga nezimu kwezo mu America. Which, let's be honest here, isn't really saying much, because here in the United States we don't really know how to build trains anymore. We used to be really good at it and now we're not, and it's kind of a shame. And anyway, look at this train in Kenya. Kakati ndoza chitegele kese. China ingerije kozemu ama wanga geri eri eri eri. Kati fetuwa detu chiarina esanyu muna angifi. Batu yamba wanira bakola sebo emirimu minji nyo. Edate tuwa lina akobu zibu. Era nage na uride kumaulide nti. Batu yamba kira mkugazia echisawe chenyonyi wa echentebe. Era gena uride nti tewagenda kuchituwala. Tewagenda kuchituwala. Ebanja debatubanja dene. Mpozi ngalina atulema kusasula. Na hibyo na ulidenti manyali atulema tetetetetin naba. Uganda tulina sente banange. Sicho. 104.9 Success FM. Success FM. Red Yeno. Erunga mizibwa UCC. Uganda Communication Commission. 104.9 FM. Chosumulo kufuna Success FM Mchitundu chona Kumikutu jona Edamu nsiyo na Nemi tele wa mayanja Ku smartphone Ngofuna Success App Ku Google Play Store Nonya gojefu nile Na ojoke Ngaburumiaba ya ye Nonya Success Radio Uganda Tujoke Biotari na kusubwa ona kuruwalero Botuna tuka mo disclosure wali wansi Banafi abali na tunatuka mu disclosure byota lina kusubwa abalina obulwadde bw'ensigo kidney lina ekirabo kya mwereero as usual mumanyi engeri gye tukikolamu. So disclosure abalina ekirwadde ky'ensigo, abalina sukari pressure, ulcers. Teweta gana gula dagala. Uliza uliza disclosure. You'll thank me later.
Olwaliro mu studio ninamu abagenyi bana. Naye buli omu alina ettu lyatuleetedde. Omugenyi asooka agenda kutubuulira engeri gye yagaggawalamu nga akozesa laputoopu ye era yangambye kisoboka ono. Mwekubyeko ebbanga ddene okumufuna naye kibadde kizibu. Finally namufunye era mu kizimbe mwali. Omugenyi owookubiri ono yajjanga wa kizibu. Fakti yankubira kesi munangamba alina omwana gwe yawulira nga tulanga ku Success FM. Omwana namulonda munnamanvi. Bwe yamulonda nakubese mu timu bedezibu. Waliwo gwenda batabanga yono ne mugamba nedda. Omwana oyo mutwale ku division, ku police division namutwala emukono. Ate omwana teyamuzalidde bizibu. Oyo mugenyi wa kubiri. Omugenyi owokusatu namusanze mu district ye Iganga. Ndoza wa miaka anga 10 naye atenga producer. Agenda tubulira leero. Engeri gyagaggawaddemu ku myaka emito. Myaka 10-12 n'ebiri awo. Mwana muto. Kati simanyi. Waliwo gwe soogedde ono omwami namuleeserwa nsonga ziringa 10. Ebyokwogerako tugenda kubiyisa mu bufunze, tugenda kusula naye. Era ngenda bawa chance. Ngenda bawa chance mumubuze ku bibuuzo. Naye nga temunnamubuuza, ndowooza kantandike bwe nti. Ezimu ku department ze nasalawo nganze mubede ne ngamba ti gavumenti yaffe yekube mutima ku mikono esatu ejya gavumenti okuli judiciary legislature kya executive bongereko omukono ogwa media ne magamba nti media kintu kikulu nyonyo esobola okubika eggwanga atere esobola okubulula eggwanga buliruo undermining a media oba buliruo tunulira emikutu gya mawulire nga ekyokusaagirira era neewuunya abaakuba bannamawulire nagamba abantu bamanyi kye bakoze nkukakasa omukutu gwa mawulire gusobola okukozesebwa waliwo ensi gye mmanyi bakozesa radio za government zenyini okuwamba government. Waliwo ensi gye mmanyi bakozesa TV za government okusulika government. Waliwo n'ensi gye mmanyi nga ebizibu ensi eyo bye yafuna byava ku mpapula za mawulire ate za government. Kati wano wemba buulira ekintu kimu. Ekintu kyonna nga kiyise ku mukutu gwa mawulire. Tokitwala nga kya kusaaga. Kyetegereze nnyo. Nkukakasa. Omutujju bw'aba alina obubaka obw'okuyisaawo. Tabuyisa ku radio, ku TV nga za private, oba mu mpapula nga za private. Akozesa za government zennyini. That's why wano bwe ntuka mu discovery njagala nnyo ebikonge byonna ne bibeerako abanene mu government eno program teri mu ntondo eno program tetujikolera lwa muntu omu. That's why toyinza kunyiza eri nenjija ku radio nenkuddamu. That's a personal issue. Ontukola ku nsonga nga ziyamba nsi yonna ate nga tetusosodde nga tuyamba abantu bonna nga kikwata ku buli munnansi waali n'akyuza n'agamba kino kijja tuyamba. Last week twali mu bomu era amawulire ago nze nasooka ogabawa kubanga kyatuukawo nga ndi mu kujja bwe nti era kye nasookerako. Na yenze nganze mubede nali nkisuubira ntya enaku z'omwezi nga 15 Daily Monitor lupapula lw'abannakyewa baliba bayogerako dda bakuba almost half a page nga boogera nti abange
Amawanga gabulaya gawonize Uganda ati mwegendereze bomu zinzo tulika waliwo obutujjo obutekatekebwa. Fakti twabyogerako ku macha wano ne bannange nti abange nti mwao anti mwawulidde nti Bungereza etuwonize nti bagenda kutukuba bomu. Munange gwenkola naye ye Hereni yaddamu nangamba ati munange twabagamba temuleta batalibani kati mubirabye. Twakitwala nga kya kusaga ne tukikomyawo. 15 Saturday ewedde za bademeka si 23 wanji zali 23 katinze kankubulire sisobola kunenya muntu yenna kulwa bomu zino yadde munabya bufuzi ya Dani nze nga mubede n'obubede bwange nja kunenya police. Ulida nine nsonga zange lwaki nine bibuzo bitano 5 questions ngabwe mbyebuza. Ulida nze mubede buli unakulwa mukaga mpandika article mu sekano lya nefuma mpapula za maulire ku Monday ngabamaze ojeke nenya na yeba nanyi ni rupapula uno olwa sekano lya akantu kenteka mu kenkana kana ka F5 ye size yako banji jako mitwalo 75 akoko kako kako kake mpandise era nino ziwayo obubaka butuke ku bantu bange era ekyo nkikola okujjako lwezimbuze tebanteeka mu kubamba siziwaddeyo tebanteeka mu ago ge mawulire mumpapule ezimu okuteeka mu just a quarter page bakujjako kakadde kiba kitegeeza okufuna full page page number obeera mu bukadde nga butaano abange page 3 obeera mu sente nga mmeka wanje bino byetaaga mu science omuntu nga omutwe mu yabaye abatasobola kubitegeera ennaku z'omwezi nga 23 ezimu ku mpapula z'amawulire eza government eyaffe ya wano Uganda olumu ku zo olwa government muzinoonyerezeeko ennaku z'omwezi nga 23 ogwe 10 mwalimu page 3 namba sababu sabi bwoba wasoma ku maulire kuna kuolwo ngoli mu team discovery nsaba onkubire page ze 3 zinkubire ekifananyi oziteekeyo mu group ya Fair Telegram please ziteekeyo page 3 ezegoberera nga zogera ku kifo ekim bonna soma daily monitor nzenga omuntu analyzing amawulire nagamba no kakati bandaye muhesi bebili omuntu bwawandika ekintu nga kino abaako ne kyamanyi olusa abatayinza kubyogera direct naye abaako ne kyabalabulanga mulina okwesettinga tugenda mpola tugenda kukitegeera. Aha. Oktoba 15 Friday. Ulira 15 Friday. Daily Monitor. Nekuba nti UK issues Uganda terror alert by Andrew Bagala. Kampala. The United Kingdom UK has warned that terrorists could carry out an attack in Uganda. But police have said there is no need to elevate the threat levels. Mu Uganda. Bungereza ivuddeyo negamba abana Uganda mwesibe bidi tusubira okuba obutujju mu gwanga lyammwe polisi negamba ate wali nsonga lwaki mulino okwo emitima gyammwe okwewanika mu kiwandiko America mu kiwandiko UK Bungereza
Cheya Wandi say, in the statement released yesterday, the UK government called on their nationals to be extremely vigilant. UK yagambye bannansi bayo abali mu Uganda, mwetegereze bulungi bannange mubereba bakala bakalaba mubereba labufu. Temugenda mu bifo birimu mujuzo, especially in crowded and public places like hotels, nga mahoteli, transportation hubs nga parka, restaurants bebifo ewalidwe mmere na mabala. Nemu bifo ebikunganiramu abantu abangi nga amakanisa, crusade nebidala. Nagamba omanyi attacks could be indiscriminative in including in places visited by foreigners. Okubanga obulumbaganyi buno tebusosolo oba ani tebuliko bibiina tebuliko nti ono wa NRM ono wa NUP ono wa DP ampuliriza tebiliko nti oba ono musiramu ono musoga tebiliko mawanga tebiliko nti ono munansi wa gwanga kyebe na tebiliko bomu ebabula bubaluzi. UK ye warninga kati UK counter-terrorism police has information and advice on staying safe abroad and what to do in the event of terrorist attack. The statement reads, Nebaji take our ones, Sibananga, which you much take our. Tulifena Luno Rupapula Rua Muntua Burijo, Chemanintua Aga Khan, Monitor One, Luzaro Aga Khan, Bebananin ANTV. Kefe, Mudembe, Nespark. Beba from ya eguli radio. Autovu dewa. Bawo ninze, omukuu na tugamba temufayo te emitima tejiba. Tejiba tiemuka. Which is okay chirunji okukakanya emitima jabantu. Na ye okoze wochi, autovu dewa. Kati wano, ekibuzo kyange kiri kimu. Ama uli legano. Aba kumadembe bonna bagasoma mbuza buboza bagasoma ekyokubiri social media bajigoberera bakimanyi bulungi nti president waffe omulungi mwami Museveni yaggalawo amabaale era tagagulanga kubanga Daily Monitor yakola ogwayo na ye tetwakitwala nga kikulu kubanga tukimanyi nti Daily Monitor anti-government bwe twakitwala nti abo bo opposition bye boogera just bya opposition but are they so tubiyitako obuyisi naye nga batuwoni nga ffenna naffe bannansi abaakubwa tetwabisoma kale twandigambe tetulina sente za maulire niye ku Success FM kumacha tamala soma maulire line buli line najivunula yabisoma wendi nagamba abange bungereza etuwonize nti bantu kuba mu bomu mwegendereze mubiwulire ebyo obate mwabiwulira kati yao tuvudde ku police I'm blaming the public. Kati bwe kibanga polisi tesoma mawulire ne bannansi nga tebasoma mawulire laba wano 23 bomu lwebaluka kumakya nasoma mawulire gano saawa 2 Daily Monitor ekubyemu netulaga ebifo target z'abantu bano buli kimu kyali kiriya mabala basi paka ewa kunganyibwa abantu ne ku street kuruomu kaga kumachamba nsoma amaulire nalina abantu wano waliwo patience waliwo sekad nemubuza ebifo ebikunganirwamu byagulwa olumu ku lupapula lwa government lwakuba egulire nga ligamba laba ewadigida amateeka ga kafyu tegakola yo omwenge bagunywa kyere ku mwenge nebongerako embizi omukongo bagwita sanyuka ne weekend bakubawo ekifane kya parking nebatekawo ekyana nga kirina wakagwe ngabo taba mulokolo gamba kangenderewo nebakube meza nge jude sania zembizi waline ngamba katonda wange singa
mpuliriza. Ready yesobola okwagaza ekintu. Nze ndi omu ku bakozi b'obulango mu Uganda. Nsobolo okulanga ekintu ne bobanga tobadde wa kukinywa bannange nga nalanze akashera ka Coca-Cola. Ne oba tobadde wakanywa n'okanywa. Kituta persuasive advertisement. Kati omwana yakube gulire. Nga ne boba obadde toyagala kudigida ojagenda yo ewa digida odigide. Simanyo bamwalira ba. Kumukogumu. Emabega w'omukogwo. Ne batubulira ebirungi ebiriyo. Eyo page ya kubiri full page. Ne page eyo kusatu ne nnyonnyola bulungi nnyo. Parking ngazi. Nze nganze olupapula luno engeri gye buli lwa government. Point esokera ddala. Eyimu yaabwe yali ki? Kye baali baagala bali bawoninga police nti bannange. Mukama waffe president yagamba kino kiri bwe kiti. Naye bino mwabirabye lwaki temugenda yoko. Kye kyanzirira oba kye kyanjira mu mind number one. Amawulire gano gagezezaako ku warninga police nti bino mubiraba kubanga ampuliriza President Museveni gyali buli kumakya bamutwalira amawulire gonna. Kati bwabanga yagalaba ne police negalaba. Ndoza polisi yandigambi haigulire lino mukama waffe bwanali daba tagambe nti tetukola. Naye nga bwe nabagamba eri nti omuntu bwaba ali ku ntikko abaako baateekawo to preside over, I mean to oversee. Oba to preside over ye n'abeera overseer. So tajja kuyingira mu buli kamu nti agambe kati ate digida yani ludigido yani. Akimanyi waliwo abali ku field ku ground to handle that au tuvuddewo. Namba bbiri ekyanjigira mu mind. Digida yasasulayo kasente alangire mu lupapula luno olwa government. Namba satu ekyanzigira mu matu oba mu mind. Abatujju bano nabo bwe basoma amawulire enganze. Bali banoonya kafochi kebayinzo oteekamu. Kati bwe baagasoma bagamba wano wajja tukolera tulumbeyo tulabe. Ekyo kyekyanjira mu namba ssatu. Ekyanjigira ku namba nnya kye kino era ngenda kyogera nti omutujju yafunayo munnamawulire omu n'amuwa ssente n'amugamba tulina ddiiru yaffe ebaluka leero tulangireko abantu bajje kirange bulungi. Bino mulino biwulira kubanga mubyetaaga. Twogera ku nsonga za national si nsonga za si personal issues. Discovery kuzula. Bw'oba toyagala kuzula jjako. Are we together? Omuntu nga ali cautious yandigambye wano waliwe ekikyamu. Ekintu ekikyamu bwe kijja mu mpapula z'amawulire ne kifuuka official kiba kitegeeza bali bagezaako gamba bantu abange mulinda ki okudigida ebyakafyu byavaawo dda. Laba bwe kiwa chansi omuntu jjo n'agamba awo ye wali gaapu. Bino mbyogera abakulu kwebali abakumadembe kwebali ndoza muyiga abantu tuyiga n'abakulu baffe nammwe muyiga okulwanyisa bomu maaso galina kubanga galaba tegalina kulengera bomu yokka wabula galina kulengera where is the target. Tumala amaanyi mangi mu bitagasa fenna bakuma dembe na bantu babulijjo. Ekivera kyagudde ku akamweshi nga kirimu biviriviri ne pampa ne padi enkozese. Olugudo ne baluggala. Ka video kankateke ku Facebook mukalabe. Kamweshi wano. That was okay, they acted very fast. However, waliwo musajja watu wa boda. Yazze tamanyi kigenda maaso. Mukujakwe. Awese omuntu we alengera pato mu maaso kubuli gali kiyakoze n'atuka bagandoza wagale n'aweta mukuweta bwati omusirikale yamukubya oluyi
Gai na atala, ndoza na unga na atala antuka na hava kupichi na agwa buati. Katinja galabu utunulia ka video yao ketade ku Facebook unonya sana. Ikyo mbede, oluyiru wabade ruetagi saachi. Ono, yabade aavuga boda. Ye yasude wa bomu eri. Nga sina bomu wabula pampa, nebi vili biyaba kazi, ne padi. Yazisude wo. Zingamba, that wasn't called for. Kati bwechiba nga tetuwa sobo la kusoma mauli renti batu gambye wanu wabantu badigi dabu digizi mubisera bya kafyu. Netu sobo la kuba bukubiru yimu ntubambi avuga boda ye, akola senteze, simu tuju netu mkuba bukubi. You need to check yourselves. Abadenga soma ko kumkutu wakumu nebanga mambu DPC weka wempe ya gamba kwa atateri muzoni ye. Nowe kasanga te agamba anze wange situka koma mboga nowe chile agamba eyo si wange ulina abuza kati koma mboga chile munsi chisi Uganda however my point here fenabu vunangizi wabwa fe okaka santi ulimuntu ali safe temuchile keda president yeka temuchile keda polisi yoka fena tulina kuatida wamu okulaba nga kino tuchivamu Geda polisi mwami Fred Enanga lero kumachabu wabade kumpeoza red yeno atugambye bwati nsonga joyo kira nsonga mkulu nyo kuranga mwabuli mbela na yonina omotu wabuli joja atambuli ramu chiva chukulu nyo okubanti wete kireza H2 H4 mwavoli uga ekipo mwavo genda uli mjira ya nene na chiba chukuru mwoto kwera wea this is environment uga environment chino chibwe wochi chia hito gati nevizeri wea wezizi mchitundi sekipo mwavoga ne ku ne kubati wane runga ya swift safaris cheyo mbeti uku tegeza banda Uganda tina obulabe ate tina abalabe nakagaliza gwanga lino mirembe ok so baba batunulira banda Uganda kwegamba like their enemies kiba kirungi nnyo nti oba waliwo obumu oba waliwo obulabe obwekika ekifaanana kitya ne muno obulamu bwa bulijjo tulina okubeera nga tuli vigilant mu buli ntambula gwanga njagala kutegeeza muganda wange tuzze tulaba omumenyi w'amateeka ogwa bulijjo owa boda kakati ngee mukono wali waliwo wa boda gwe twakwata awo nga yali yeenyigidde mu kusaabaza abasaabaza abakyala n'abatwala mu kifo ekyekifu n'abatuukako buli nsamaanyi naye ngaekyo nakyo kyetoololera ku ki mulimu abantu abadde bayengera mu takisi tugamba mulimu ebikola ebyobufere tugamba mbeera eya bulijjo ebikola ebyobufere ebikola bi kwegamba biba bitulaga nti omuntu mu buli mbeera gyotambuliramu olina okuba nga oli bulindalo nfuna bulungi oba omuntu wa opposition oba si wa opposition oba bannabyabufuzi mu biseera ebisinga ffe nga abakuumaddembe abakola okunoonyereza tutunuulira obujulizi obuba bukuŋŋaanyiddwa bukuŋŋaanyiziddwa oba obujulizi obuba buvudde mu bakesi baffe ne bambega so bannabyobufuzi bo basobola okwogera ku byobufuzi oba ogoberera ripoota ezakoleddwa wano emabega initially bomu eyo yekoma mboga we yagwawo vaayo muntu yenna alaga nti
Echikolwa kino kyatuusibwa ku White House ndowooza nnaku ssatu ekitongole ekitujje kya ICC ne kivaayo nga kiraga nti kyabadde kirina bwe kirondoola naye ate ffe mu kunoonyereza kwe twasapotawo okusiira ku bukugu bwaffe tebulaga akakwate na ICC kwata kaliwo kale nti obuwondo bwa ADF obuze nga bwatandise okuzuukusa obukodyo bwe buze nga bukozesa obukodyo bazze bakozesa obukodyo bwanjawulo bakola ebikolwa ebyobutujju ebyobutemu nga bayitira ku pikipiki zino eza bulijjo ne bakuba amasasi ofuna bulungi era abalala be bateega nga bava ewaka oba nga baddayo olweggulo ne bateega ne bakuba amasasi naye nga kekabadde akakodyo kebadde basinga okukozesa ak'okulondoola omuntu ne bamulondoola okumala akaseera bamasasi nga bayitira ku piki ne balyoka babulawo twasobola okukwata abantu abawerako abampatibwa naye nga ekyo twajanjala bulungi nnyo eri bannayuganda naye obulabe obuliwo kaakati ekyokuba nti enkozesa ey'okutulisa bomo mu bifo n'okwesulisaako bomo kyekyokulaba ekipya ate nga kya bulabe nnyo ofuna bulungi tewali muntu wa bulijjo njagala naawe si just kwagala nti entering management or debate naawe enyenenyene nga munnamawulire njagala weebuuze nti muntu ki owa bulijjo amala gavaayo ne yeetulisaako bomo kikintu kya bulijjo tubira kipolayizd okay we have informed you that these cells have been recruiting okay tens this month with these cells in Namayengo and the greater Busoga region Rujiri where we had those terror cells have been emerging in the central region recruiting radicalizing and even training on the use of building on how one can build IEDs or improvised explosives next to osobola okukola ki olwokuba fomu zino kakatenge eyekobamboga yabadde mu radius ya mita 5 yabadde mu baasi oli yamusense budde neyabadde mabega we naafuna ebisaga eby'amaanyi kiba kitegeeza nti abantu bano bali mu kuzimba bomu bali mu kufuna bukugu okulaba bomu zino zebazimbira ku ssimo ne ammonium nitrogen jezo za bulabe nnyo ku mufaafu munene nnyo olrightsi muntu wa bulijjo kati ng'omuvubuka oyo Ahamed Nsubuga newakubadde yakubibwa amasasi anti olw'okuba kati naddala mu centro wano ebintu media n'enfikiriza ya n'endowooza y'abantu n'okukyayo obukyaliwo okusinziira ku byava mu kulonda abantu era buli kimu gavumenti mu biseera bingi weegezaako okuvaayo neegezaako okutangaaza ensi baakwera nnyo okukiwunzisa nti nedda ekyokalika kipange nakinakolaki omuntu anaasobola okuwuliriza n'agendera ku kuwabula okunaaba kumuweereddwa mu kwetwala ebifo ebimu kubanga njagala kutegeeza bifilosofe eri mubigawo ekintu kino bali mu kutagetinga soft target soft target byebifo byonna ebirina obulagajjavu ebintu kakati otunulira setting zino zonna ezaakeedi okisangako emiryango giringa 8 oyitira wano okulumira eri oyitira wano tewaliwo kifaananyi nti oba waliwo security measure eba eteekeddwawo ekomambuga waliwo ebifo ebyokyennyama ebiwerera ddala 10 paaka eziwali n'oyingira tewali wogamba nti oba awayingirirwa waawano oba ofuluma ofulumira wano ekifo kimu kyokka kyokka wekisobola okukeberera obulungi ne tulaba afande nanga hello tusigazaayo akadde katono nnyo naye omubaka w'emukono omukulu Abdalla Kiwanuka era nga ye shadow minister w'ensonga z'eggwanga ensonga z'omunda mu ggwanga akubuuza abantu bano baali boparatinga mu curfew hours ba DPC abaali abavunaanyizibwa ku by'okwerinda DPCOC mu bitundu bino bakwate oba balya butaala no you see ebintu bino Honorable Kiwanuka alina okumanya nti there are many players
Tutagala nyoto bukirire enti oroku wa polisi ya ichitundu. Wana wetuwanga tutuwa liramu buli omugwe chikuatako honorable member wa ichitundu ya kora uochi. Okay? Nesi law enforcer. No, you get me. It is not about apportioning blame. It is about coming up with solutions that can be helpful. Mugitera mindi, gino yotu da onti polisi ya ichitundu. Polisi si... Siye ina ovuna anyezuwa mokavu kama unzonga za security. That's where we go wrong. Okay? Obanga gambo, omubaka wetu tundu ya andize na gamba bantu muve mkakafika imu mgalewe. Honorable chuanuka wa yangu ilizo kuchiteka kupolisi. Bomu kakulembeze mchitundu bakora uchi. Honorable chuanuka mkono jari. Tritu kumeke vili yo. Where there is not enough vigilance. Akoze uchi. Okay, so we need to look at a concerted effort, concerted means on how to address these issues. You get the point. That space is under Kawempe. Okay? Yes. And already there is action that has been taken on the officers, the nearest police post of the area, and the overall leadership of Kawempe. 104.9 Success FM. Success FM. Red Yeno, Erunga Mizibwa UCC, Uganda Communication Commission. 104.9 FM. Chosumulo kufuna Success FM Mchitundu chona Kumikutu jona Edamu nsiyo na Nemi tele wa mayanja Kusmartphone Ngofuna Success App Kugogo Play Store Nonya gojefunile Na ojoke Ngaburumiaba yaye Nonya Success Radio Uganda Tujoke Enchasa wabili weziti Tugenda kubeda no kusaba Wano kukampala International Christian Center Zibadde sawa nga mwenda mbadde nakatuuka wano nsanze Bishop Ssebukyunga ya kapakinga bwati nesikayo kompyuta yange mbadde kono obubaka bwe mbadde nsoma nampita kuna ngamba mubedde nkwagala nnyo nkuwuliriza nnyo ekiro era nkulindiridde ndabira abantu bange bonna bagambe mbagala nnyo era enkya njagala kubalabako singa tewabadde COVID buli muntu yandize nandi mwadde kuhaga Waka bufude wa Bishop Ssebukyu. Abagala nyo. Era encha mjotu sabeko fena ku Kampala International Christian Center KICC. Tusangibwa chanja mairo musamu kurugudole gaya za wochamira. Obagwava emukono jinja. Jangu paka boyo gerere. Koze sa Northern Bypass. Oje paka chisasi. Awo weteda. Oba malayo kalerwe. Guava saide ze mubende masaka. Jangu ku Northern Bypass. Kalerwe. Serenge tapaka kumusamu kumbuzi wochamira. Oba otuse. Chigena bachi sufu nyo timu ya basumba bonna Pastor Chisache, Pastor Kazibwe, Pastor Ndaura, Pastor Katende. Abasumba bonna bagenda kubeera munanga n'abaweereza ba Mukama bonna mu department ez'enjawulo. Abayimbi kugambye music, worship ne praise abamusufu nnyo omukulu Semaganda, omukulu Noa, worship team ya Feyo ne kugamba ya Katawi. Choka na wali ewala osobola otulabira ku TV yo ku Star Time kwetuli ku Go TV kwetuli free to air ne ku mikutu jo name la tulumba Success TV ne ku radio jatugobera ne ku social media nonya Elijah Ssebukyu kijja kusinzira abafuna dozi ya COVID eyasokera ddala kebera ku kadiyo date kwe bakugambira okudda Bwebanga eiseko enaku ngabiri tukusaba jangu encha wagenda kubera opportunity eyo tojisubwa muri de mwami enanga kyagambye akubanga lyemaze ne Bishop Ssebukyu yantamako kimu ate nenchi muyigirako bwokole ensobi kyatayagala kwekweolereza nti sinze gundi nedda bwobanga gwe avunanyizibwa Department yemu you are accountable for any mistake for any loophole era tolina gama nti ate gundi gwenga tokoze kino according to me singa olupapula lwa mawulire tugeze lupapula ki lukube gulire nti ewa digida
abavubu kaba nupu weba kunganida neda chiketa mtezijia kuweda nga polisi etuse okulaba mukola wochi mubudde buno naye kuva 15 mukasera ako warning weyaitira tuchimayinti bomb zitera kuba chiro muifo ebisanyukirwamu mukasera ako polisi singa yalondola da before chi what are the which are the easiest targets to access tebachi fako ne kumacha bomu nga yakutulika sawa tugambe satu ze yatulika amaulile gachi kubanti wano we wabera omudigi doe mbizi mwenge teri byakafyu teri mateka nobody cared katimbuza singa bukede yali ekubye nti abavubuka bo opposition babera wa digida buli kiro chali tutebanga chi ukuza embera munteko tibanange kafi wa sawa bweziti naye ate nabantu nabo obaba akula batya actually president Museveni yagamba obuzibu sibwa corona virus tayina buzibu obuzibu bwa bantu kati kubomu zino obuzibu bwa bantu ne polisi yabwe ngabwe nabagambye nze ndi mufefesi era ebirumya abantu omutwe nze byendeeta waliwo ensonga gyendudenga nga ngoberera wabula simanyi buli mubaka yandibadde ku radio eno kati bwoba n'omubaka wo nga tawuliriza kati mbadde nsaba muwulirize kati buno obubaka bugenda eri polisi ngenda kubatuma nzenga mubede ngenda kubatuma fakti kanonye olupapula lwange polisi ne bweba tewuliriza n'amaje munyambeko kino kyengenda okwogera mu kirikodinge njagalaka audio kano katambule ku mikutu gyonna buli alina rikoda kalikodinge kubanga sagala mwekwase omulundi ogwasoka nabalikodingira omufere nateka mu sente zange ekibadde kinnumya omutwe nga sinabanjulira mugenyi wange ono bulijjo nebuuza abafera sente ku mobile money basinziira wa abakuba amasimu ne bafera abantu basinziira wa by the way side ze busabalawo busabalawo kino mbalinda mwe sortinge mutegeze polisi ebereko na maje barak season na ebitongole bikuma dembe neba mp bonaba bereko ngenda ba wakulu nga sina jireta nga bomweteka teka ebusabalawo wali wo fala gwe bafeze ngenda kumuita fala kubanga boba okyabibwa mu kaseera kano obeera fala nga tuwogedde bintu abadde mukyala wa lubuto bamuweereza ka message nti awangudde emitwalo 95 kuva mu Airtel ka message ne kajja ku simu we muyitira fala kuba ka message bwe kaze teyakebedde kwa account na aduma jukira nabagamba mu Uganda okumalako ng'oli musanyufu tosubira kya bwereere tosubira kya bwereere kubanga na malwaliro ga government omala kusasula na masomero ga government nze ndi musomesa nsomeseza ko mu masomero ga government manye kiriyo nayo wa kusasula buli kimu kya kusasula so tosubira kya bwereere tosubira kya bwereere kubanga nebogwa ku accident nga bakutomedde okufuna obuyambi ku polisi constitution ya Uganda egamba mara kuwayo mitwalo 8 bakolere report jona atwala mu court ofune obwenkanya so tosubira kya bwerere kati waliwo omukyala gwempise fala awangu dembo mitwalo 95 kuva mu Airtel ka message ne kajja ne bamukubira simu yaka kati omanyi kyogenda okola owangu de tambula ogende ku mobile money togeya na muntu yenna sente kwezili ku sente zino tuyambe kati fenga ababikola keno
Hati nafe tuwagala kunawe kutuwa ki ebi ya Kampala obimanyi. Nti hey, hati maku wako meka. Gambe tuweyo asatu. Omuchana gamba iya hati asatu kuchenda mwetano. Wache tukole kumi na munana. Nebaka ya nao paka kuabidi. Na gamba katigwegenda kumobile money. Katichobo kula. Botuke wa agenti. Esimu eno toji jako, ok? Tuwedenga tuogeda. Omugambe, omusomere enambi eno. Ojuwandi senti ye, jimusomere, atekeko sente. Katibuwa buamala, ojeko, o withdrawing. Ezizo zona, chenda muetano. Na ye na agenda kumobile money. Na weleza senti, nebazu weleza. Buamaze, okuweleza na jake simu. Oku withdrawing angali nako siri njiru kumi mubibidi. Owa mobile money chiakoze aiseba ne. Omuchara neba mujamu HTT inasigala munika. Empiza afunye. Wabade omu kwano gwange yabade aitao na abili codinga. Na bagamba mumusasi leba bamu feze bufezi ndoza. Biba fede ba wano. Na bagamba fetoja tumanyira. Tuagala sente zafi. Kumi na munana. Na bagamba kamba tuwaleka, nebajia yo TV ya bawe ne ufa, nebabi wa mobile money, anonye sente wanazifu nanga kolachi. Kati TV yo musajia jajeyo, zezino smart samusanga ya kamu chitundu. Ne ufa, home theater, jajeyo, kumetuwalo kumi na munana, kubaye mkazu watavade talinao. Kati checho, buliduo papo funa ebya mangu. Bigwa okozeros. Mukwano gwangono ye Brian. Amubuzi za na yegwe. Neva kuba. Kuruwa mukaga. Ouliriza radio chi. Munga munai. Chia chitofu chintinze kuruwa mukaga. Uwe bale kunyamba na ye kuruwa mukaga. Gamba zimanga. Sikulimbye. Suna beni nenda usibachi kuba. Na mugamba ye. Kale bambi. Siba burungi. Munyarwanda omugezi ngambira ku musomesa wange ndawu sinesuna beni nti bali na fani wabwe aliyawo busabalawo na ye bamubye teyawuliriza bino tabimanyi nti mumuyambe mu musondereyo kwawo bambi ave mu kintu kino. However, my question chiba denti wano wenjagala mu recording kubanga lyeba biddeka abantu teri kitongo kya kivudeyo kunonyereza ababa no basinzira wababa kikolera wa ekitebe kyabwe nakifunye nze mukunonyereza okwanye kwe nakoze katonda wange location yino we balibo na baina room zinga 5 mujudde amasimu ne line ezebikabyo na mujudde ebyume byakatawi ne internet bali na tevako ulida ekifo baitawo machindye mu nkere otegera otya wali opposite ne bakery je baita M products kumpi no muzikiti eche unyisa yandibanga ne police abantu bano ebamanyinga ebaita ko buyisi ne police yakowa. Oboli yao nga baba kuata, neba wayo kasente, neba komao nga baba, nga bafu kabachari. Banywa enjaga chere, eche unisaba aso manolu zungu barumanyi, wali wogwe narabienga amanyino kuogera oluyindi. Ainzo kukubida na yogera muluyindi, no gamba, ha, omuyindi afuni de omulimu. Ndoza polisi chino mchulide, machi ndiye munkere, opposite ne M Products Bakery, kumpi no muzikiti. Katidembe liyamwe ogenda yo, oba obutagenda yo, nga bukedebo yaba woni nga kudigida ne mutefira yo. Una gamba saba gamba. Mwami ono okumukaka okujja ku radio tekibadde kyangu. Yangambye tayagala bintu bya radio. Tabyagalira ddala.
Sebo tusanyuse okulaba yenze mu bede nange nsanyuse okuba nti oba oli awo oliddaki n'ofuna ne ntuuka wano esebo weebale okuweereza ggwanga weebale kutwagala weebale kutegeeza bantu bye bateekeddwa okumanya so si bye baagala okumanya ennamba yo munnamawire munnaffe okuva ku Kingdom FM ne Kingdom TV omukulu oweni Kaswabuli yajimpadde wewaawo otherwise nkunoonyereza nza kati mwaka mulamba natandika okunoonya gye buvuddeko bwe balina kye bangamba ne ngamba omwami onaamulabako twogereko kubanga kye mmanyi buli muntu abako n'ekintu ekiyinza ozimba eggwanga nze noonya abantu toyinza kujja mu program eno ng'oli peregesi ndeeta abantu nga balina kye bagenda okola ki okwogera okwongera ku ggwanga lyaffe nesiimye ekitiibwa kya mukama okivanga nange obaddeeyo n'onondola n'onfuna amannya go ggwani nze Mukose Arnold Anton Mukose Musoke Mukose Mukose Arnold Anthony oli mwana wa Kyabazinga oli musoga okuva e Mayuge district egombola mpungwe okay. This omuloka wairama ekyalo kasutaime ndowooza wamandi waka kati atenze ewaffe bwotuuka musita bugadde malongo kiteerera namaadi nango namoni bwono bunya south nze ndiwa bunya east twesanze ebibuuzo byange biri kumi njagala tubiddemu mu ngeri straight forward eggwanga lifunemu wow. Owulidde emboozi gye ntandise nayo ensonga lwaki ggwe gwe nnonzeeyo olina ensonga zozze nga ogoberera weewaawo ne zensanyusa nendabanga olimukka omwoyo ogwagala eggwangalo yadde mutonotono omwoyo ogwo gwe nnoonya mu bantu nga basobola okwagala eggwanga lyabwe nga temuli kyekubiira nga temuli kutya nga temuli katengo kubanga omutiitizi tasobola kuyamba ggwanga bye twogera wano bangi babitya babiyitako buyisi n'agamba eryeggulire sirikola n'agenda ne kalikoda kansala kiki ekizze wano tuzze kwa byalumbe lwa munnaffe ge mawulire gatwala ku mikono twagiddwa bakigaati tiimu mawulire ensonga esooka twogedde ku China njagala kumanya kiki Uganda kyeyolekedde oluvannyuma lw'endagaano yaayo wakati wa Exim Bank eya China ne Uganda ejjudde ebituli era ani avunaanyizibwa ku nsonga eno kubanga bwe neetegereza ennyo kino kize kyuka ku mawanga ag'enjawulo kinaawulikika kitya nga tetulabudde eggwanga kyatuuka ku Kenya kyatuuka ku Ethiopia n'ewaala yonna kubanga bino babitya okubyogerako abalala kituufu oli musajja mugezi toli mutiitizi tuzibula amaaso akusoba kwa byonna neebaza abawuliriza bonna gye muli nti mwebale nnyo mwebale eddala gwe